kubange tonya zimax zino kulaga nti okoma wanoita wanobulambi bola bango boku ngudo bwasimuka ekitegeza nti kinzo okuvirako obulabe na dalalo bubenje bwennyonyi jukira nti nyinyi egule ya Rwanda Air nga yabadde n'abamu ku bantu bereeta be bagenyi aba first sign okujja wano okubanga beeta bakabagaka akamazaali wakafuuse endowooza ensonga kyesinnamanya lwaki yalemereddwa neva ku luguudo weyina okutambulira wadde nga mu kusooka abakulu ba sinoga nti yatubitereezezza enyinyizizemu okutambula wadde ng'ezimu baasindise mu Kenya, South Sudan zabadde zirina okugwa mu kaseera ako. Jjukira nti yina runway bbiri, runway yayonoonese runway etambulirako ennyonyi ennene, ka runway akalinga akalamu katambulirako buno omunyonyi gwaffe obutono ekitegeeza nti Entebbe International Airport kusoomoozebwa kukyali kw'amaanyi. Bimu ku ebyo we bwazibidde naye obukeerera olunaku olwaliro embeera eriwo okwetoola ensi yonna. Naye byonna mu byonna kizibu nnyo okwerabira ekirwadde ekya COVID-19 newankubadde ng'obaoliawo bannayuganda okuva lwe twava mu muggalo tulaba ng'embeera yaddamu okuteerera abantu batambula.